Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule muguluka oyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri muganda waffe Sananda oba amanyikiddwa nga Yesu mu bwakinene, jjukira obeera ng'otudde mu bwakinene nga ggwe gwe bayita omwoyo omutukuvu era atudde mu ggulu oba okitegeera so munene era gw'oyita Katonda wo so ly'erinnya eri eribeera ebbereberye ery'omwoyo wo omutukuvu. Nze naawe tuliyina naye muganda waffe Sananda nga naye yeeyubula nga ffe ng'ali ku mutendera ogw'omwenda adda ku mutendera ogw'ekkumi naye alina erinnya lye erimanyikiddwa nga Sananda lyazze nga lye linnya lye ebbereberye ng'azze abbulukukira mu mannya ag'enjawulo. Weewaawo. Ssa ekikkowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Bino olina okubeera ng'obiteebereza mu mutwe oba mu bwongo bwo okusobola okubeera nga oyingiwaza amaanyi g'omuzimu gwo ate nga okendeeza amaanyi ag'ekitambo kyo. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, toli mubiri naye oli mwoyo era ng'ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Mu ngeri eno sijja kukoowa kujjukiza nti tewajja wano kukolerera ggulu, nedda. Ekyakuleeta wano kusobola okubeera nga ojjukira obutukuvu bwo, ojjukire amaanyi g'obwakatonda bwo era oyingize obulongo bwo obutudde mu ggulu ku nsi. Ensonga lwaki buli kintu kyonna kifugibwa bulongo kubanga ekikuleeta wano si kubeera nga ozuula amagezi go naye oli kitonde kigezi, oli kitonde kitukuvu, oli kitonde ekituukiridde, ojja buzzi wano kubeera nga wejjukira. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Ndi Sananda. Abaagalwa, nzija mu kadde kano nga buli kintu kyonna kyeyongera okubeera nga kibatwala ku bbendobendo ery'enzuukuka ey'awamu. Abaagalwa, bangi ku mmwe, bangi ku mmwe muzze mutambulira mu nkumi n'enkumi gy'emyaka egy'olugendo lwammwe era nga muyina obulamu bungi obuli mu nkumi n'enkumi bwe muzze mutambuliramu. Mu ngeri eno y'ensonga lwaki mwagwa mu kakunizo k'empandiiso gye muzze mutambuliramu mu lugendo lwammwe buli kinnoomu ku mmwe. Naye nga newankubadde muzze muwandiikibwamu enkola egy'ekizikiza, naye munda yammwe buli kinnoomu ku mmwe mumanyi amazima gammwe. Abaagalwa, muyina omwoyo ogwetaaga okubeera nga guggyibwa ku njegere oba guva mu kkomera. Abaagalwa, kino kye kigenda mu maaso. Abaagalwa, muli kwejja ku njegere. Omuzimu gwammwe, omwoyo gwammwe guli kwejja ku njegere. Enjegere ezo ze mwaguteekako, ezo ezo ezizze zibakwatira mu nsi eya wansi mu bulamu bwammwe obungi bwe muzze mutambuliramu mu ngoye zammwe ez'ekisajja n'ekikazi. Ne kati si we mukyali. Kubanga empandiiso zino oba ze muyita old programming enkadde zitandise okubeera nga zinaabuuka. Abaagalwa, ebijjukizo bino ebikadde bye muzze muwanirira mu mpandiiso ez'abawandiikibwamu zeeyongedde okubeera nga zinaabuuka. Era mutandise okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti mwajja wano ku lw'omulimu gwa taata wammwe. Omulimu gwa mulongo wammwe gwe muyita taata. Mu lunyaanye gwe muyita higher self. Abaagalwa, mwajja wano okusobola okubeera nga mukola omulimu egwo, era mwajja ne taata wammwe nga ye mulongo wammwe. Abaagalwa, mu bulamu buno mwe mwajjamu, mu biro bino bye mujjamu, bwe mwajjamu, muzze mukolerera obulamu buno. Kibasoboseze okusobola okubeera nga muteekawo okweyubula mu nda yammwe olubereberye, ate muteekewo okweyubula okwa sseŋŋendo yonna. Abaagalwa, mu bulamu bwonna bwonna bwe muzze mutambulira mu bujjajjammwe, muzze mukolerera kino. Era nga kye muliko luliŋŋanga lutambi, mu lunyaanya lye muyita movie. Era nga kati kye muli okulaba y'enkomekkerero y'olutambi. Abaagalwa, mutandise okubeera nga mutuukirira akabanga ak'ebbendobendo ery'enkomekkerero ya buli kintu kyonna. Mukitegeera abaagalwa? Era mu biro ebimu y'ensonga lwaki mufuna embeera ey'ekiro eky'ekizikiza eky'omwoyo gwammwe mu lugendo lwammwe. Kino tekibeera ku mmwe mwekka, naye kibeera nammwe mwenna ng'emyoyo egy'awamu. Mukitegeera? Gye muyita the dark night of the soul. Bw'ebeera nga ebeerawo ku mmwe nga omwoyo ogumu, era ebeerawo n'emyoyo gyonna egy'awamu, mulina okuyita mu kimu. Mukitegeera abaagalwa? Mutandise okubeera nga mudda mu kadde ak'amakyusa ag'omuggundu. Mukitegeera abaagalwa? Mu ngeri eno weebuuze, mwetaagisa ekimyanso eky'obwakiwanuka ekya bwaguuga kye muyita solar flash? Abaagalwa, ekyo tekinnaba kubeera nga kisalibwawo, kubanga ebintu bitandise okubeera nga bikyuka mu ngeri ey'amaanyi ku sseŋŋendo yammwe. Ekitangaala kyeyongedde okubeera nga kitambula mu ngeri ey'amaanyi, okubeera nga kirinnya ku nfeete ekizikiza mu ngeri gye kitabadde nakyo mu myaka 1000 gye muyiseemu, oba 1000 gye muyiseemu. Abaagalwa, ekizikiza kitandise okubeera nga kidda emabega mu buli kifo kyonna, nga newankubadde mmwe nga mukozesa amaaso gammwe temusobola kukiraba, kubanga kino kirabirwa abo bokka abalina amaaso okulaba n'abalina amatu okuwulira. Abaagalwa, ekyo kye mwajja okusobola okubeera nga muggula, musobole okubeera nga muggula eddembe eri mmwe na buli kinnoomu. Abaagalwa, buli kinnoomu ku mmwe n'abantu bonna abatudde ku sseŋŋendo na ttimba, muyina obusika bwammwe, era ng'obusika bwammwe bwe bwannaggwano bwammwe, sovereign obutudde mu mmwe, era nga ekyo kye muli okubeera nga mutambula kibasoboseza okusobola okubeera nga mukyambala bunyama mu nsi eno gye mulimu. Kituufu, ab'ekizikiza bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nga babalemesa. Naye mulina okutegeera n'okumanya nti buli mwoyo gwonna gulina akadde ak'ekiro eky'enzikiza. Naye ekiro kino eky'enzikiza eri buli kinnoomu ku mmwe kiba kitudde mu nda yammwe. Mukitegeera abagalwa? Era nga mulina okukitambuliramu nga mukozesa empulizo n'amagezi agatudde mu nda yammwe. Era nga buli kintu kyonna kiri mu mikono gyammwe. Mu ngeri eno weebuuze ekibuuzo kino wammanga. Onaasigala nga okyawaniridde empandiisa enkadde, ng'okyawaniridde empulira ey'okutya eyo etudde mu mpulira ez'abangi, oba onaasalawo okubeera nga weggyamu empandiisa ezo zonna ezitakyakuweereza mu kadde kano? Mukitegeera bagalwa? Mu ngeri eno abaagalwa temwetaaga kubeera na kutya, kubanga munda ebuziba yammwe, munda yammwe mumanyi lwaki mwajja wano. Mumanyi, era mumanyi nti kano ke kadde ke muzze mukolerera mu bujjajjammwe mwonna. Era mumanyi nti bino bye biro eby'okusalawo okusobola okubeera nga mwewaayo, kibasobozesa okusobola okubeera nga mweyubula n'okweyubula ensi, n'okuteekawo okweyubula okw'awamu. Kino mwali mukimanyi nti mujja kutuuka akaseera ak'enkomekkerero kibasobozese okusobola okubeera nga musenvula nga mudda mu lugendo lwammwe oluddako. Era nga njagala mbategeeze nti akaseera ako kasembedde. Kasembedde. Kino kyetaagisa kubeera ng'ekizikiza kyeyongera okubeera nga kiseseetuka. Mu ngeri eno, ekitangaala kyeyongera okubeera nga kiyakaayakana buli wantu wonna. Mukitegera baagalwa? Era nga y'ensonga lwaki buli kintu kyonna kati mukiraba. Kubanga ekitangaala kyeyongedde okubeera nga kirinnya eggere buli wantu wonna mu bulamu bwammwe. Ekitangaala kiwangula. Amagye g'ekitangaala gawangula. Amagye g'ekitangaala ge gali mu mitambo ya sseŋŋendo yammwe kati. Mukitegera? Era nga wabayambibwako amagye agava mu myaliro egya waggulu, amagye ag'ekibiina kyammwe ge muyita Galactic Forces, n'amagye agava wansi eri baganda bammwe abatudde mu nsi eya Agatha. Mu ngeri eno ekitangaala kiri waggulu ne wansi, era nga ekitangaala kigenda kubeera nga kisisinkana ekitangaala kisobole okubeera nga kinyigiriza ekizikiza makkati. Abaagalwa, kino kye bayita okunyigiriza bwaguuga, okusumululwa bwaguuga okugenda mu maaso. Bino bye bigenda mu maaso abaagalwa. Eri abo bonna ab'amagye ag'ekizikiza batandise okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya nti enkomerero yaabwe esemberedde. Batandise okubeera nga bakitegera, naye nga tebagenda kuwanika bwe batyo, nedda. Bagenda kubeerawo paka basobole okubeera nga bakaaba n'okworoma nga balwana baleme kubeera nga baggyibwako obuyinza. Naye bazze baweebwa akakisa, bazze baweebwa akakisa okusobola okubeera nga badda mu kitangaala. Nga we muzze mukimanyi abaagalwa, we batadde mu kitangaala bagenda ku bagenda bagenda kunaabuulwa oba bagenda bagenda kuliibwawo ekitangaala. Mukitegera? Ekyo kye kigenda mu maaso. Era nga bye bino ebiseera eby'enkomerero. Ebyo bye nayogerako we najja mu linnya erya Yoswa. Bangi baayogera ebigambo bino enkumi n'enkumi nga sinnaba kubeera nga nzija. N'enkumi ebbiri egiyiseewo, emyaka egiyiseewo, abaagalwa, nagamba tewajja kubeerawo entalo, wajja kubeerawo eŋŋambo ez'entalo. Era nga kati mubiraba, bangi muwuliriza kati eŋŋambo ez'entalo, era nga bingi ebigenda mu maaso. Naye nga newankubadde tuyagala tubategeeze nti ebintu tebifaanagana nga we biri, era nga mbasaba mumanye kino. Mukitegera bagalwa, nga we mulaba olutambi oluzannyibwa ku firimu, lwe lutambi oluzannyibwa kati mu bulamu bwammwe. Mu ngeri eno mulabe bulabi lutambi luzannye, muleke olutambi luzannye, kubanga kye muli okubeera nga muyitamu mu kadde kano. Mwesige, mwesige mmwe, mwesige buli kinnoomu ku mmwe, mwesige obwawamu, mwesige enteekateeka ey'obutonzi bwonna nti eri kutambula nga bw'erina okubeera ng'etambula. Ndi muganda wammwe Sananda, mbaleka mu kadde kano n'amayengo ag'eddembe n'okwagala n'obumu. Era nga nsaba mweyongere okubeera nga muyakaayikana ekitangaala kyammwe mu buli miwaatwa gyonna eri buli kinnoomu gwe musisinkana. Abaagalwa, mubeere eri mubeere abo abajja okubeera nga batereeza ekkubo nga Yowaana Omubatiza naye we yakola ekkubo ku lw'okujja kwa entegeera eya bulamu gwe muyita Christ consciousness, atudde eri buli kinnoomu ku mmwe. Weewaawo, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.